Kwaniriza nate olwaliro nzirubega Ibrahim Kasinga. Mu kitundu kino tugenda kulaba engeri musajja mukulu ono Padde Serunje gimuyite Sobbi engeri gye yali omu ku baali badumira safe houses wano mu ggwanga lya Uganda. Kinajjukirwa nti Sobbi ono yajja mu mawulire okubeera ng'amanyikwa era n'akakasa nti yakulira akabondo k'ababbi akaba Kifeesi. Wabula bukya bwe yavaayo n'alangirira waayita emyaka 3. Ono n'asangibwa nga yakomandinga safe house e Lwamayuba ku kizinga eky'Ekalangala. Alex Odwori y'omu ku baatwalibwako mu safe house e Lwamayuba wabula alojja obukambwe bwe yasangayo. Ono agamba nti beekanga nnyo bwe bagenda okutuukayo Sobbi n'abaaniriza nga bamusanga alina emmundu ekika kya pisito mu kiwato ssaako n'okubeera nga yali alina emmundu ekika kya AK-47. N'abaaniriza n'abategeeza nti Kapiteeni Sobbi kuno n'agattako okubategeeza nti bagenze okubeera nga bayiga essomo. Odwori ono yali mobilizer bw'ekibiina ki NRM nga yasalawo okubeera nga adduka mba amawulire okutwalayo ensonga ze kuba yali agezezzaako okufuna obuyambi naye nga bugaanye. Mu mwezi gwali gwa 8 mu mwaka gwa 2020 Odwori ono n'ategeeza olupapula lwa The Observer engeri gye yatulugunyizibwamu. Ono yategeeza nti okusisinkana Sobbi yasooka kufuna butakkaanya n'abakulira kitongole ekya ISO bwe kiti ekyamuviirako okubeera ng'awambibwa. Odwori ono yamala emyezi gyali 8 ng'ali mu safe houses nga talina yadde omuntu owa famire ye gw'ayogerezeganya naye kabeere munnamateeka bwe. Ono ng'amaze okuva mu safe house yagezaako okubeera ng'atuukirira bekikwatako bamuyambe waakiri babonereza abantu abamutuusaako ebikolwa bino wabula n'afuna okusoomoozebwa. Ono yatambula n'atuuka ne wa General Salimu Sale teekako ne mu kakiiko ka Paalamenti akalwanirira eddembe ly'obuntu naye nga tafunawo kuyambibwa kwonna. Mu kaseera kano Odwori yali asobeddwa ng'agamba nti abakulira ekitongole kya ISO bamuli bubi era bayinza okumutta akadde konna kubanga baali bamukubira amasimu ag'oluleekereeke buli kadde nga bamutiisatiisa. Ono yali yafuna ebisago eby'amaanyi bye baamutuusaako ng'ali mu safe house ey'Ekyengera ssaako ne Lwamayuba ku kizinga ky'Ekalangala. Odwori nga tannaba kusisinkana baamutuusaako bikolobero bino yali alina edduuka eritunda engoye z'abasajja ekansanga teekako n'embaale. Ono yali mobilizer w'ekibiina ki NRM era ng'alina engeri gy'akolaganamu n'ekitongole ekya poliisi seemu ayiteekako ne ISO ng'alina amawulire g'abawa. Odwori agamba nti engeri gy'ali akolaganamu n'ebitongole bino eby'ebyokwerinda olunaku olumu baamuyita okubeera ng'agenda abeeko baasisinkana ku kitebe kya ISO e Nakasero mu masekkati g'omwaka gwa 2018. Mu miitingi eno baamusaba butereevu okubeera ng'akolera ekitongole kino ekya ISO era awo ne batandika okumuwa ssente yadde yali talina mirimu gyonna gye yatandise kukola. Ono baamuwanga ssente ziri wakati w'emitwalo 5 n'obukadde 3 nga mutegeeza nti zakyamisa n'oluusi z'amafuta. Ono baamubuuza lwaki ssente zino teyazigaananga n'ategeeza nti tewaaliwo ngeri yonna gy'ayinza kubeera ng'agaana ssente eza kashi omukulu z'amuwadde era n'akakasa nti ebiseera ebyo yali akyali mu kwetetenkanya bwetetenkanya ng'alowooza nti ssente ze bamuweeza amafuta oba ekyemisana bamuwa bwekasiimo. Omwaka ogwo gwa 2018 nga guggwako Alex agamba nti embeera yatandika okukyuka. Ono baamuwanjula eri Simon Peter Odong ne bamutegeeza nti gwagenda okubeera ng'akola naye mu cyber unit eno eya ISO. Ekyokuba nti ono yali akolagana n'ekitongole ekya poliisi bakama be mu ISO baamutegeeza abeeko kyabatangaaza mu kunoonyereza okwali kukolebwa ku kutibwa ku yali amyuka ssenkagali wa poliisi Andrew Felix Kaweesi. Alex yabategeeza nti ekyo tajja kusobola kukikola kubanga ye mobilizer bw'ekibiina ki NRM ng'okunoonyereza okwali mu kukolebwa yali talina kyakumanyiiko era n'ategeeza nti talina kakwate konna n'omukulu ow'ekitongole kya poliisi Kale Kayihura era nga tewali mulimu gwonna gwe baali bakozeeko babiri nga ne Kayihura yali amanyi Alex ono nga mobilizer wa NRM ne bikoma awo. Nga n'amawulire gali alina ge yagabananga n'ekitongole kino ekya poliisi yagawanga basirikale balala so si Kayihura. Alex agamba nti miitingi endala yateekebwateekebwa mu mwezi ogwa Septemba nga guggwako omwaka gwe gumu 2018. Miitingi eno yatuula ku Fanga Restaurant e Nakasero. Alex agamba nti ku mulundi guno omulimu gwe baamuwa kwe kuba nti abaakojjeno w'amagye gwe bawayiriza nti alina enteekateeka ez'okujja ku gavumenti ssaako n'okubeerako omu ku bakulu baamuwa omulimu ogw'okubeera nti abaakojjeno w'amagye gwe bawayiriza nti alina enteekateeka ez'okujja ku gavumenti teekako n'okubeera ng'abaako omusirikale wa ISO gwawa obutwa.
era ng'ekyokuwayiriza jjeno w'amagye Alex bamutegeeza nti alina kikola mu maaso g'abamawulire. Olwo mu January mwaka gwa 2019 Alex yategeeza bakama be ng'omulimu guno gwe bamuwadde bw'atagenda kugukola. Wabula ono okusalawo okubeera nga mission gye bamuwa gisuula ebbali kyamuleetera obuzibu. Alex Odwori ono agamba nti munne Peter Odongo gwe bali bamuwadde okubeera ng'akola naye yagenda n'alimba bakama be mu kitongole kino ekya ISO nga Alex enkolagana ye n'ekitongole kino bwe yagitegeezezzaako ekitongole ekya poliisi. Wabula emboozi eno we yakolebwa mwaka gwa 2028 Odongo ayogerwako yali yakwatibwa n'asimbibwa mu kkooti ey'amagye ku bigambibwa nti yayanjula alipooti ezaali enjingirire mu kunoonyereza kwe yali akola. Teekako n'okubeera nti yali ajja ssente ku bamu ku bantu be yali alina okuyambanga. Nga wayise ennaku 6 nga Gen. Kale Kayihura President Museveni amugobye ku bwa IGP mu mwezi ogwokusatu 2019 Alex yawambibwa ab'ebyokwerinda abaali mu yunifoomu ssaako n'engoye eza bulijjo. Ku lunaku olwo lwennyini ono yali ku boodabooda ssaawa zaali 11 ez'olweggulo emmotoka ekika kya Toyota Mark X n'ebatomera okuliraana Nakasero Primary School. Nti akabenje kano kalimu n'emmotoka endala ekika kya Toyota Noah teekako n'emmotoka ekika kya Double Cabin UAG 220. Ono ng'ali wansi ali mu kwenyola olw'obulumi bwe yali afunye. Yagenda okulaba feesi z'abantu be yali amanyi abateranga okukola operations mu kitongole kino ekya ISO nga ku bano kwaliko Kaberenge, Liba, Bukomero n'Ensuubuga. Nti omu ku baali mu yunifoomu yava mu mmotoka n'ategeeza nti ono ye tageti gye twetaaga, nti era omu ku b'ofiisi yali ayagala kukuba ono ebyasi kyokka omulala n'amuyimiriza. Ye omuvuzi wa boodabooda baamulagira avuge bunnambiro era olwo nga wayise eddakiika ntono nnyo waliwo vaani eyatuuka ono ne bamusuulamu bwe batyo ne basimbula. Ono baamusiba kantuntuno ne bamuteekako empingo teekako n'amagulu ge okugateekako enjegere. Baatuuka ku kitebe kya ISO ku ssaawa 12:30 ne bakyusa emmotoka ne bamuteeka mu Double Cabin bwe batyo ne bamuzzaako kantuntuno bwe ne bavuga ne bejjawo. Mu ddakiika ntono nnyo balina geeti we baatuuka ne bakuba eŋŋombe era bw'atyo Alex ne bamuggyako kantuntuno. Ti mu maaso g'ennyumba eno yali erabikanga amaka aga bulijjo abantu mwe basula. Bwe bagula geeti n'ayingira munda yasanga abantu be baali basibye ku sheedi y'ennyumba eno era wano waategeerera nti ebibye bibi. Alex agamba nti olwamutuusa baamuwaniriza nakubeera nga bamusiba ku sheedi gye baali baakazaako erinnya erya Rambo, nti ekiro kyonna yamala nga bamusibye ku sheedi eno obula ng'emikono gye n'amagulu byombi baali babireeze nga babisibye ku madirisa. Ti engeri gye baali bamusibyemu yali talinnya bulungi wansi, bwe batyo ne bamuwa amayinja okugalinnyako wabula olwabo okugatereerako ne bagasamba. Ono ku sheedi we baali bamusibye yaliko n'abantu abalala 9 nga baamalirako ddala ennaku ezaawera. Ng'ono amaze wiikisi 2 ng'ali mu kifo kino. Webale kunyumirwa byafaayo naye okimanyi nti buvunaanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba, naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka, n'olwekyo ezo zeewale nga weesiiga Ropa Free Mosquito Repellent. Tewali nsiri ejja kuluma. Ropa Free Mosquito Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Afriaka ewandegeya, Spring ne Kamkeya ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park ne Garden City. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Ng'ono amaze wiikisi 2 ng'ali mu kifo kino. Banne be yasangawo baamutegeeza nti we bali bayitawo Kyengera Base 2 nga batwalawo kwe kuli okuyisako ne gy'akansangira nabo. Ono agamba nti yamala emyezi egyabirako ng'ali ku njegere nga bamagye bamutulugunya nga bamutegeeza nti singa yakkiriza mission yamuweebwa bino teyali birabye. Ono baamuyiranga amazzi agannyogoga mu budde obw'ekiro olwo ne bamukakkanako ne bamukuba emigga emizibu. Ti buli lwe baaleetanga emmere eyali ey'akawunga n'ebijanjalo oluusi omuceere ogutayidde baabakasukiranga nkasukire
kyokka ng'emikono gyali misibe ng'ebimwa gye balina okuteeka mu ssowaani olwo ne balyanga embwa. Ti nga wayise omwezi nga mulamba, ba investigators abaali bakulembeddwamu Afande Patrick baatuuka ku safe house eno. Ne bamutegeeza emirundi egyawerako nti akadde konna agenda kubeera ng'ateebwa singa anakkiriza okukola ebinaaba bimutegeezeddwa. Nti ekiro kimu mu budde obw'ekiro, Alex ono bamuteekako kantuntunu ne bamuteeka mu mmotoka ekika kya double cabin. Tuwabula baakomekkerera alaba nga bali ku ofiisi z'ekitongole ekya ISO. Ne bamubuuza omulundi ogwasembayo oba nga mission agenda kugikola, kyokka Alex n'agaana. Alex agamba nti mutuufu yagaana n'abategeeza nti tajja kusobola kugikola. Ono baamuzaayo ku base 2 ekyengera n'abeerayo paka mwezi gwali gwakutaano, olwo ne balyoka bamukyusa ne bamutwala mu safe house endala ey'Erwamayuba ku kizinga ky'e Kalangala. Nti mikwano gye egyali mu security ssaako n'ab'eŋŋanda baamala akaseera akawerako nga bamunoonya, kyokka bano baafunanga okutiisibwatiisibwa ku masimu ag'enjawulo agabakubirwanga ne batuuka ebyokumunoonya ne babivaako. Ono agamba nti abamu ku baali mu kitongole kino ekya ISO baamukuba ebifaananyi ne babisindikira ab'eŋŋanda ze ne babasaba ssente. Odwori yategeeza nti ab'eŋŋanda baafuna ssente ne bazibasindikira, kyokka era tebaamuta. Ekyengera bano baamalawo emyezi egyawerera ddala 3, era bw'atyo Alex ne banne be yasangawo ne babasengula okubatwala e Kalangala. Nti olunaku lwali lwa misana, baasi neeyingirawo ekyengera we baali ne babalimba nti bagenda kusisinkana omukulu eyali akulira ekitongole ekya ISO akaddaako, omukulu Kaka, nti era yabasonyiye. Bano baatandika okubasoma omu ku omu, nga gwe basoma yayingira mu bbaasi ne babateekako empingo, enjigire ku magulu teekako ne kantuntunu. Emmotoka bwe yasimbula bano baabagamba emitwe gyabwe girina kubeera wansi, wabula nti baakozesa olukujjukujju ne basobola okulingizaako ebweru. Bagenda okutegeera nga bali ku luguudo lwa Entebbe Express nga boolekera sayidi ey'Entebbe. Bano baabavuga paka ku yali Heritage Park ng'eno esangibwa ku lubalama lw'ennyanja, ng'era ekitundu ku kifo kino baali bakikozesa okutendekerako abamu ku bakozi mu kitongole kino ekya ISO. Bwe baatuukawo Alex ajjukira bulungi nnyo nti gwe baali bayita Major Amos yategeeza nti bano baali balina kubeera nga battibwa. Tobula singa banaakula bulungi ebyo binaabeera bibagambiddwa okukola, bajja kubanonayo ku kizinga. Bano baali mu gurupu y'abantu nga 20 ne babawa life jackets ne baddamu ne babateekako kantuntunu ne babateekako empingo, bwe batyo ne babateeka mu lyato eryabatwala Erwamayuba. Bano bwe baatuukayo, Alex agamba nti yeewunya nnyo okubeera ng'eyabaaniriza ye Padde Sserunjo gimuyite Sobbi, eyali amanyiddwa okuba nti omu ku baali bakulira akabondo k'ababbi mu kibuga Kampala. Kinajjukirwa nti mu kiseera ekyo Sobbi yali yakamala okukwatibwa wabula n'ateebwa. Oluvannyuma lw'ab'ebyokwerinda okubanga baali bavuddeyo ne bategeeza nti Sobbi ono takyali mubbi, wabula abayambako mu kukola okunoonyereza ku bumenyi bw'amateeka. Sobbi yategeeza ekibinja ky'abakulu bano nti Pulezidenti Museveni amanyi okubeerako okwabwe ku kizinga ekyo, bw'atyo n'abalagira okugoberera ebiragiro n'amateeka gonna agabaweebwa. Oluvannyuma buli omu n'amuwa overall eyali eya kyenvu. Nti obulamu wano ate bwali buzibu nnyo, kubanga bano babakakanga okukola mu faamu z'ebinazi ebya musajja mukulu ono Kaka, ennimiro z'ennaanansi, eza muwogo, ennimiro z'ebikajjo, okulima mu bibira ssaako n'emirimu emirala. Sobbi bano ye yabategeeza nti ennimiro zino zonna za musajja mukulu Kaka. Emirimu gyonna egyakolebwanga wano Sobbi ono ssaako n'Afande Musoga be bagisupervisinganga. Nti bano baamalanga ebbanga lyonna nga bali ku mpingo ssaako n'enjegere ku magulu, ng'era obulamu tebwababeerera bwangu. Nti okufunamu akabembereza, musajja mukulu ono Alex yatuukirira omu ku basirikale aba ISO gw'atayagala kwatuukiriza linnya, n'amwegayirira okubeera ng'amukuba ekifaananyi ng'ali ku njegere, babeeko gwe bakiweereza amanye embeera eri ku kizinga kino olwo asobole okubayamba. Ekifaananyi kino kyatuuka ku muntu gwe yali ayagala, era ne kitambula ne kisaasaana abantu bangi ne bakitegeera. Era nga kyekiseera kino mwezi ogw'omunaana mwaka gwa 2019 Paalamenti bwe yavaayo n'esitula enkundi, ababaka ne bategeeza nti baagala kulondola safe houses zonna eziri mu ggwanga balabe ebiriyo. Wabula ababaka batula kakiiko kano ak'eddembe baabagaana okubeera nga bagenda ku safe houses zino okuli ey'Ekyengera, Nakasero, Nalukolongo, Kabo wateekako ne Nakasero. Alex yategeeza nti mukadde kano omu ku bakulu mu kitongole kino ekya ISO yagenda n'abakyalirako ku kizinga emirundi 2, era n'ategeeza nti Alex ono ssaako ne banne si basibe,
wabula assets ez'ekitongole kino ekya ISO. Nga wayise wiiki emu, Alex ne banne baasalawo okwekalakaasa nga tebalina kyakulya kyonna kibakumbako, nga baagala embeera gye bawangaliramu erongoosebwe. Nti kyokka embeera teyalongoka okuggyako bano okubakuba obukubi emiggo, era ne babategeeza nti singa ababaka bagenda ku kizinga ekyo balina okubeera nga bonna bakkiriza nti ddala kituufu emisango gye baba bataddeko baagizza. Wabula ababaka ba paalamenti nga tebannaba kulinnya kigere kyabwe ku kizinga kino, abasibe bano babalagira buli omu okuwaayo overall eyali emuweereddwa, bootusi z'amagye, bwe batyo ne babateeka ku lyato eri abavuga okubazzaayo ku Heritage Park. Ono baasangawo bbaasi eyali ebalinze ne balinnya, abamu ne babatwala ku police stations ez'enjawulo. Kyokka ye musajja mukulu Alex Odwori ono baamutuusa ennajja nankumbi ne bamuleka awo. Ono n'alya butaala wabula nga baamukuutira okubeera ng'ensonga zino tazoogerako yadde n'omulundi n'ogumu mu mikutu gy'amawulire. Ono nga bamaze okumuta yagezaako okubeera ng'anoonya banne bwe baali babasibira olw'amayuba ssaako n'ekyengera, nga baagala okubeera nga basisinkana omukulembeze w'eggwanga. Mwezi gwali gwa 2019, Alex ono agamba nti yasisinkana General Salim Saleh ssaako n'abakulu b'ebyokwerinda abalala mu kitundu eky'Ekapeeka. Wabula mwaka gwa 2020 mwezi gwali gwa 8 we yasalirawo okwogera n'abamawulire waali wayise emyezi 10, ng'agamba nti ensonga zaabwe ze baali bategeezezza Saleh zaali tezinnabakolebwako. Ti kyokka ono oluvannyuma baamutegeeza nti agira agumiikirizaako olw'ensonga nti Saleh akyalina ensonga z'akwasaganya ateekako n'obulwadde obwa COVID-19 obwaliwo, nga bye bikyabalemesezza okusisinkana pulezidenti. Mu kugezaako okwagala okumanya ludda wa Alex Odwori ono gye yakomekerera, kyazuuse nti yaweebwa obuvunaanyizibwa mu National Youth Agency for Development mu State House okuzzaayo ku musajja mukulu Sobbi omugenzi kati. Erinnya lino yalijja ku firimu eyitibwa Escape from Sobbi eyogera ku kafo Sobbi akaali ak'Abajamani mu myaka gy'ana gye baasibiranga abamu ku basibe be baakwatanga ne babatulugunyizaayo oluusi nga n'okubatta babattirayo. Sobbi bwe yamala okulaba firimu eno n'atandika okubeera nga yeeyita Sobbi kyokka emyaka we gyayitawo n'alisalako n'atandika kweyita Sobbi. Ekyokuba nti ono yakulira mu ghetto yali mukwano gwa musajja mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu muyite Bobi Wine ow'ekibiina ki National Unity Platform. Sobbi n'amutegeeza nga bwe waliwo abakulu mu gavumenti ababakozesa okubeera nga bakola ebikolobero ebitali bimu, omuli obubbi, okubba ettaka ssaako n'ebintu ebirala. Era Sobbi bye yasembayo okwogera ne Kyagulanyi yamutegeeza nti tamulinaako buzibu bwonna, wabula naye ebikolobero byakola omuli n'okuwamba abantu baabwe ne babatulugunya abamu ne bafa, abikolera ku biragiro kubanga naye bw'aba tabikoze baba bagenda kumutta. Ebigambo Sobbi bye yategeeza Kyagulanyi eby'okuba nti babakozesa okubba ettaka ssaako n'ebirala biyinza okukakasibwa mu mwaka gwa 2021 ng'ennaku z'omwezi 17. Ebigambo bino Sobbi bye yategeeza Kyagulanyi okubakozesa okubba ettaka biyinza okukakasibwa ku ebyo ebyaliwo mu mwaka gwa 2021 mwezi ogwa Novemba. Badde Sserunjojo ono muyite Sobbi we yakwatibwa n'abalala 28 nga bagezaako okusengula ekyalo mu disitulikiti y'e Wakiso. Poliisi yategeeza nti Sobbi ono ne banne bali mu kukozesa olukujjukujju okubeera nga bateeka fensi ku yiika z'ettaka ezawerera ddala 4 ku kyalo Nakawundo okuliraana Kirekabbira. Nti abantu ba bulijjo bategeeza Sobbi ono ne banne baali mu minibaasi ezaali ziwerera ddala 4 nga mulimu emiti gya kalitunsi, ebitiiyo ssaako n'amajambiya, nga bano baali bawerekerwako abasajja baali mu yunifoomu eza militale. Nti bano baakuba enkambi ku bizimbe bya chachi emu ssaawa zaali 4 ez'okumakya, wabula nannyini ettaka bwe yabuuza Sobbi ne banne ekigendererwa kye balina ne bamutiisatiisa okubeera nga bamutta singa agezaako okubatattaaganya. Olwo abatuuze kye baakola kwe kutegeezaako RPC ow'ekitundu ekyo gwe baali bayita Charles, ng'ono ye yalagira bano bakwatibwe. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Wesigire naye yakakasa okukwatibwa kw'abakulu bano, n'ategeeza nti bano baali bali mu kufensinga ettaka eritaali lyabwe, ng'abatuuze bwe baategeezezza poliisi, bw'etyo poliisi n'ejja n'ebakwata, nga yakakasa nti mu be baakwata mwalimu ne Sobbi ono. Era nga musajja mukulu ono Sobbi gye yafiiridde, baafiiridde mivuyo gya ttaka gye babadde batwalidde okubeera nga bakuuma.